tukusinza tukukoowoola kubanga Mukama oli mulungi, oli w'amaanyi, oli wa muwendo, kabaka w'abakabaka. Olunaku olwaleero Mukama tewali kye tusobola kukola wootali kabaka w'abakabaka, wabula Mukama tukugulumira. Mukama atuwadde enkuba. Nebaza Katonda nti olunaku olwaleero Yesu yali ali mu Yerusaalemi. Bagulumiza Katonda nga tugenda okumaliriza okusiiba. Mukama yeebazibwe. Amen. Nebaza Katonda kubanga mwena banaye abazze. Mukama nga mulungi. Ndabye obudde neŋŋamba leero tunaabeera tutya waggulu ezo. Naye neebaza Katonda nti fe bayagadde okubeerawo. Mukama yeebazibwe. Omanyi buli kintu kyonna kijja olw'obulungi bwa Katonda n'okutegeera kiki Katonda akola atya mu bantu be. Mukama yeebazibwe. Twebaza Katonda olw'embeera eno twekiwa okuyiga. Mukama yeebazibwe. Kubanga bw'obeera nga osiga ng'osuubira okukungula, osuubira nti nja kukungula, osize ojja kukungula kiki ebibala bingi. Naye ate oyinza okulima n'okungula bitono naye ate nga birimu omulamwa. Mukama yeebazibwe. Twebaza Katonda olwa musumba waffe. Buli lwe neebaza omwami wange agamba naye ddala omusajja oyo Omukama ye yamuleeta buti Jowaali. Nti singa omuntu omulala singa abadde ayagala byanfuna, singa yatema dda neyeegendera. Naye twebaza Katonda nti musumba akyanyedde nati musumba Mukama ayongere okukunyweza. Amen. Naffe ayongere okukunyweza. Mukama abaatera omukisa. Amina. Amen. Mukama yeebazibwe. Amina. Yeebazibwe nnyo. Amina. Neebaza Mukama olw'omukisa guno gwe tulina olwaleero nti tuli wano, nti Mukama agamba nti tumuweereze ebiseera ebirungi n'ebiseera ebibi. So tumwebaza olw'akaseera kano. Nze neebaza Mukama nti addamu saala. Adde tusabira nkuba, abalimi baagala kulima nga kanisa. Naffe oluusi otuuka n'ogamba nkuba sigyagala kubanga kanisa yaffe. Neebaza Mukama nti atuwadde enkuba. Nene neebaza na Mukama nti atusobozesa kubeerawo, atunywezezza. Neebaza Mukama nti buli kimu kibeerawo lwakwagala kwe, si kwagala kwaffe naye okukwe. Era amanyi lwaki, era agambye nti aba New Life ansooke mbakole bano. So neebaza Mukama nti atukuumye. Neebaza Mukama olwammwe mwenna nti tukyanywedde. Amiina. Neebaza Mukama nti sino kikitwala nga bizinesi naye buweereza. Amiina. So neebaza Mukama nti akyatuwaniridde. N'embeera y'obudde njagadde nnyo. Amiina. Abawe omukisa. Neebaza Mukama olw'olunaku olwaleero. Neebaza Mukama n'olaba abaweereza abeewaayo okukeera wano. Neebaza Mukama luno n'ogwabakolamu nti
nabo ne bakkiriza okuwulira eddoboozi lya Mukama. So neebaza Mukama olw'olunaku lwa leero n'embeera kubanga tewali kijjanga tewali nsonga Mukama yonna yategeka ate amanyi ensonga. Kaneebaza Mukama nti nikyo kino omwebaliza. Teneebaza Mukama olwaleero, neebaza Mukama nno mu omusobodde okujja okubeera wano. Neebaza Katonda atukuumye ffenna nga tuli balamu. Era njagala okwebaza Katonda olw'obukuumi ku bulamu bwaffe. Amiina. Neebaza Katonda kubanga oluusi nkeerano 12 kitundu antandise okusomba ebintu ebyo mpola mpola. Oluusi emboozi zimanyi okungobezaawo. Naye neebaza Katonda nti ankuuma. Last Sunday waliwo akawaawo kannuma wano kugulu wano kanve mabega nga sikalaba. Naye kyanyamba nti nali mu jiini saakosebwa nnyo. Era neebaza Katonda atukuuma ffenna n'atuwa obusobozi n'okuyala n'okuweereza kubanga oluusi waliwo otuuka logamba era bukedde ng'owulira twagala kuva mu lusuuka. Naye ku lwa Katonda era mwebaza n'olw'enkuba ennyumba zibadde zookya nga tetwebaka kawala kange keekyusa mukanaaza emirundi n'emirundi naye nga katuuyana butuuyanyi olw'ebbugumu. Naye kati neebaza Katonda nti weereeteredde. Amiina. Ekitiibwa n'etengo mbiriza Katonda. Kama baomukisa. Amiina. Neebaza Katonda ezo olunaku oluku olunaku lwa kujjukira neebaza Amiina. Over the hills and the valleys, sounds of abundance of rain, showers of blessing we need. Merciful drops from the falling, but for the showers we plead. There shall be showers of blessing, send them upon us, O Lord. Until us now are refreshing, come and honor thy word. Showers of blessing, showers of blessing we need. Merciful folks are suffering, but for the showers we plead. There shall be showers of blessing, all that today they may fall. Without you, you are the air that I breathe. I can live without you, Jesus. In you I live, I move, and have my being. Hosanna to
oli mulungi taata tewali alinga gwe kabaka abakabaka tugulumiza erinnya lyo